Friends in Uganda and abroad, the festive season is here and the new year is near. May this season be a blessing to you and your family, and may the new year bring good tidings to you and your family. I cannot thank you enough for your friendship, solidarity, and comradeship. My prayer is that we keep united, focused, and courageous as we strive to build a better Uganda. Merry Christmas and a Happy New Year. Obwo bubaka buweerezeddwa omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine, omukulembeze w'ekisinde kya People Power, era ng'abuweereza buli munnansi wa Uganda ali mu Uganda ne wabweru wa Uganda, abaagaliza ssekukkulu ennungi. Naawe osobola okumuweereza wano obubaka obumwagaliza ssekukkulu ennungi ng'oyita mu comment section yaffe wano ku Uganda News Updates. Teweerabira subscribinga, kukomentinga, kulikinga, kusharinga. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Sigadde nze Roger Maloboozi.